Kale, eyaliko mfafe wa President Museveni Mugisha Muntu, atengo ono yadumirako ejerie gwanga, atete wera biranti ono ye President wa Ant, avudeyo natabukira President Museveni kubigenda maso mugwanga lya feria Uganda. Soko subscribing onyigene kukade, tugende maso wana kutho Buzz UG. Amanya mabita fula. Kakati omukulu Mugisha Muntu avudeyo natabukira President Museveni ngabo chimanyi bulungi nti esawa zino esonga etambula mugwanga yeyokuwa abantu bell. Kakati Muntu atabuse na gamba nti Museveni alikira okono ne gwanga lya fe eriye Uganda. Muntu ye aloza nti bail enokusigalawo esigalewo tena jeraga. Actually Muntu yagambye nti naba MPs batya President Museveni. Agamba nti yeta chitegeera lwachi abasajja bano batya President Museveni. Bino okubyogera yabadde na bana maulire ngagezaako kogera yino kusonga ezigenda maso mu gwanga lya fe ere Uganda. Wabula ngenda kubawa edobozi lya Mugisha Muntu na yenga esawa zino chiri wochecho. Wabula olunaku lwaleero President Museveni asubirwa okogera eri gwanga. Enda tusubira nti agenda kuata ku kintu kino oba agenda kogera ku kintu kino echa bell. Abantu bangi bavude ne bogera ku bintu bino ye discussion ye main discussion esawa zino genda maso mu gwanga lya feri Uganda kati tusubira nti President Museveni kino echa bell chagenda kogera ko olunaku lwaleero. Tewera bira nti ba members ba parliament okuli Alan Sewanyana ne Sejirinya Muhammad bachali mukomera ate embera yabwe akigambibwa nti sinunji ya mauli lago tugenda kubanga tuga kutusako wana kutho Buzz UG cho ino kola subscribinga onyigene kukade. Yes, tuweda bila kutufollowinga ku Facebook ba Twitter The Buzz and ku Twitter ba Twitter The Buzz as well. Amanya bambita fula weba ninyo tekuli problem muteka eriri wokati ila wibwiri andi sani doku singa ranga wiriri. Kubanga kumisangu jana gomora. Je misangu jobu tujue misangu ja okoze mundo kumba. Kote ino obusobozo kuwa beiru obo kugano kuwa beiru. Ila wichandi siga de. He should give us statistics as how many people have jumped bail. Wanga nejeno Museveni abantu kwe batya. Aba koti bamutya. Aba parlamenti bamutya. Che bamutya si chitegeera. Ali mukubo agenda. Bwaba avuddewo techitegeeza nti obulwadde buwedde. Kuma si yasose. Obote yaliwo mu nkaga. Abini nage njambigerebyo. Muwanga najja mu. Rutwa najja. Museveni najja. Naye ng'obulwadde olaba nti bwe bumu